Kisaka ne Banne batuuse mu kkooti y'e Kasangati ku ssaawa nnya mu mmotoka ya drone wakati mu bukuumi bw'abasirikale. Abambalidde emmundu era olubatuusizza ne bayingizibwa mu budduukulu. Kkooti y'e Kasangati ekubyeko munda n'ebweru. Ng'ebadde ejjuddemu abawagizi abambadde t-shirt eziraga obuwagizi eri abasibe nga bakulembeddwa mu Susan Kushaba. Kusawa mukago mulamuzi Beatrice Kayinza ayingidde kkooti era n'asomera Kisaka ne Banne emisango. Wano bannamateeka ababa okuli Alex Luganda ne Fred Mwema basabye kkooti ebeere ya kisa ekkirize okusaba abantu baabwe beeyimirirwe. They have made one submission for all the three accused, despite the fact that there are three standalone applications. Oluvannyuma omulamuzi Beatrice Kayinza abakkiriza okweyimirirwa akakalu ka kkooti ka bukadde butaano buli omwezi abuliwo. N'ababeeyimiriddwa okubadde ne Katuukiro wa Busoga Joseph Mvawalo obukadde 10 buli omwezi tali za buliwo. N'abassaako n'obukwakkulizo obw'okuleeta passport zaabwe eri kkooti. I therefore exercise my discretion and release you on a cash bail of 5 million. A bond, a sum of 100 million each, not cash. 100 million, not cash. The applicant shall deposit her original passport in court. The applicant shall not leave the country without leave of court. Olufulumye kkooti wabaddewo okujaganya okuva mu bawagizi. Era wano yaliko ssentebe w'akatale ka ssentebe kudembe Susan Kushaba w'asabidde omukulembeze w'eggwanga okukwata abantu abalala okuli ne minisita wa Kampala. Katonde ya tonde gulunensi amanya amazima katulindiridde okuulira omusango guno charges amakumi atanze bamutaddeko yazeegaana, so twagala nnyo tulabe try eno wegena maaso akiriyenga erinnya lye kubaka tebamusiiza enziro okulaba okwaffe talina musango gweyazza ne katugende mu kkooti tulabe obujulizi bwe baleeta. Watu wa maama wa Kampala Madam Dorothy Kisaka nakole emirimo gye mirungi naye abo ba mafia bakubuzaabuza eggwanga balitunze baligabanye egabanye mu bufo era bajja bakyakulimba nnyo bakyakutomeza nnyo ogyemu abantu abakozi oteekemu ba mafia bo baliye eggwanga balitunde mu bibajjo bajjo. Ade basoma omulamuzi agamba nti with others twetaaga abo abalala baasigalayo abaali ba supervisor be nga ba minisita ba Kampala nabo tubeetaaga wano tubeetaaga wano. Bano bavunaanibwa omugatte gw'emisango 57 okuli egy'okutirimbula abantu obulagajjavu n'emirala era bano baakudda mu kkooti nga 26 omwezi guno.